nagenda kuwandika ku mupiira engalo ez'amaanyi Katikkiro naze atongozza nateeka omukono kitabo atene ku mupiira gwe tugenda okusamba omupiira gwe gugenda okusambibwa kikamu kiraba kirungi kati mu kiseera kino abalabi nagenda kukwasa ekika ky'enkima kigenda okuggulawo omujoozi ajja kusaba ti maneja simanyi oba ne jjajja anaakomawo ajje kamalabyonna mukwase omujoozi genda kwambalagana n'engabi tweyanzeza nnyo tweyanzenge teketeka ekifaananyi ekyo tuyanza nnyo kikira agenda bakwasa n'omujoozi ogw'abakyala agkamugu tetuvaawo okwata n'ogw'abakyala gw'abakyala wagenda okubakira wayanza nnyo mu kiseera kino atufuneyo ab'engabi omujoozi ogw'okubaka ate n'omujoozi gw'abawala ogw'okusamba bwetunaamaliriza tugenda kufuna ekifaananyi eky'obusuubuzi nga kirimu Katikkiro minisita w'emizannyo MD wa Airtel ate ne CEO wa Majestic Brands be bantu bana mu kifaananyi ekyo.